na maso sibira ba sisobola kwesiruwaza nti simanyi nti bana Uganda betaga chenjo baba na Uganda bagala nchuka chuka so yensonga lwaki nga tewaliwo muntu ankase nasazeewo mveyo mu butongole nzire kusaidia abantu otasigala chikatiriza nti saze lwakuba nti Justin njagala abantu ban supporting lwakuba nti tubadde mu mbeera eri mbadde nsobola sigalayo mbadde nsobola okugenda okuba ekyeyo Ninga sivudde mu NRM. Na yu uluwe bichamu, bienda bibige na maso mugwanga. Yusunga rachi na vude yu nukulachi. Okuwa ukana kuba nafebe tuzenga tu supportinga. Waluba nafebe tuzenga tu supportinga. Justin wakubanti wabaya imbe nyimba. Ateka mwe chigambo cha Bobi Wine. Nitumu supportinga just because of that. Kakati chino chisuse kulevo. Nti big eye. Nsunga zogira angabu haino kuzogira. Kati abange. Uloba tubadde tu supportinga bali. Nga just akwata kazindalo na imba just linya Bobi Wine. Na tudongo wazo. Ba naba dongo waza. Naba loweze sa. Nti aa. Ulu wanchuka chukobolu. Naba loweze sa. Nti wafe nyo. Kakati atoro ono. So banafe njagala tu supportinga abantu abafe. Titogera ku big eye kawe. Wawate big eye. Chanja ulo muko. Jomuntu akera kumachana gamba nonze mvude mu NRM. Nacho gera kati fe mukwano gwa fe obanze mukwano gwange nti tu uliziganya. Nibo obo bongamu na yoba obo uliziganya na ye. Ulirize bigambe bikolachi. Ulirize bigambe bimubamu. Ato ulabida dalangai na pain. Ubuli yao jemufana ganya kubigena maso mchi. Kubigena maso mugwanga. So big eye ubuli yao ye deserving a chance. Ngaba na Uganda kwa tuwa muwade chance. Tugene maso nga tumusupportinga. Njagala tumusupportinge naro. Era gwewe nawe nali eyo. Njagala chimanye nti. Big eye a deserving a support ya fe. Bwaba kede kumachana kubo uliimba. Ngate wali womuntu ye nagwe webuzi zako. Kira kumachota ambuzo uliimba lwe. Chirunji nti ndimu kuchira bachitambula. Yafulumizo uliimbo lupia. Aba na Uganda mwalu welo kaminze. Mwamu welo kaminze. Walwone nyimba ze nkade. Mwatu ze nekule vezituloze sante. Nyimba ze mpia nkade. So, eyo love. Jituba tugenda maso na yo. Tugende maso no kwagala. Tugende maso no kusupportinga abantu abafe. Mirundi mingi nyo jetuze tusupportinga abantu abatali baffe. Ngecha mazima si bantu baffe. Nesawe ya lero. Waliwo abantu betu supportinga. Nga si baffe. So bana Uganda tulina okuyiga. Okusupportinga abantu nga baffe. Tulina okuyiga. Okusupportinga abantu abanyigirize. Wawamu naffe. Chibi nyo kusupportinga omuntu. Na kira kumachana kugamba nti ze siri politician. Chibi nyo omuntu okusupportinga omuntu. Na kira kumachana kugamba nti ze zisonge zigenda maso mugwanga. Tizinkwatako. Ninga bwana kira kumachana kuluyimba lwe. Aje kumaliriza asaba fe. Tutambuzo luyimba lwe. Aje kumaliriza asaba fe. Bwaba tegese ekivulu. Tugende tumuwagire. Kakati bana Uganda tuina okusuka kweyo level. Nchidamu, banafe tuina okusuka kweyo level. Aba omuntu gola banga talinafe, tetumu supportinga. Echo nchogerea lwatu, oba ndoza antifena tuchimanyi bulungi nti wechi tobechina okubeera. Omuntu atali wamuna saidi yaba nyigiriziwa. Omuntu atali wamuna saidi yaba na Uganda. Fenda chetumanyo bulungi nyo, ntiba na Uganda enam 99%. Eyogera kubigena maso mugwanga oba 99% eyogera kubichamu ebigena maso mugwanga oba 99% eyogera kubichamu oba 99% eyogera ku change oyo omuntu afanagana ko bwato ne fula nti ebigena maso tabiraba kitegeza nti ta deservinga support ya fe. That's why ntinze ebisere bisinga njagala nyo okubeerawo eri oyo omuntu gwemanyo bulungi nti waffe. Njagala nnyo okubeerawo eri omuntu gwemanyo bulungi nti waffe tuze tukiraba oba muze munda benfunda nyingi nnyo mukwano gwaffe Aziza Zioni yakamala okuva mu kivulu kye nzo mu ku bantu abavaayo ngakozesa social media zange kubanga oba oliawo kye kimu ku byennina kwensobola okuyisiza eddoboozi lyange bwe kiba kyetaaga kunga bana Uganda kugenda supporting Azizi era nakozesa social media zange nenkunga bana Uganda bagende ba supporting Azizi. Sinzenze ka n'omukulembeze waffe twakiraba ne bana Uganda balala bangi nnyo abali kusaidi abanyigirizibwa bakunga abantu bagende ba supporting muganda wa Azizi era kyakolebwa bana Uganda ba supporting Azizi sawa kiri ku record nti show ya Azizi sawa zagenda okuwera 3 ezekiro
nga Serena Hotelo emazo kujula kubukadde busatu n'emitwalo 15 olw'amaanyi g'abantu si be obuka oba si ye yeka tuzze tukiraba baganda baffe ba Maulana baganda baffe ba Victor Kamenyo baganda baffe ba Spicy baganda baffe ba Afrika Famaika bannaffe abo be tulaba oba bannaffe abo niyo okusingira ddala betumanyi abatalya mbigambo byabwe abavaayo ne bakyogera kati nti ffe tuli ku sayidi y'abanyigirizibwa tuzenga tubasapootinga emirundi gyonna era tuzenga tukiraba nti bannaffe abo sapooti yaffe ebaddenga yankizo obulya okukalya yaabwe naye ate era n'abo bannaffe abakulaga nti bali ku sayidi y'abanyigiriza manyi bulungi nnyo nti results muziraba. Bannaffe aba bagamba nti aize ensonga politics tezitukwatako manyi bulungi nnyo nti results muziraba. Bannange kye mugamba nti results eri abo bannaffe abagamba nti ebyobufuzi tebitukwatako temuziraba. Newankubadde balwana nnyo okubalaga nti tuli bulungi era tewaliwo kigenda maaso abantu bakyatwagala. Naye kye mugamba temukiraba. Kye mugamba temukiraba nti labwe yaliwo duli ng'abantu babaagala. Kubanga bannaffe abo twasooka kubaagala. Bannaffe abo twasooka kuba supportinga era ekyamazima ne tuba supportinga era nze omu ku abo abazenga baba supportinga ne bwe batuuka ekiseera ne bava ku mulamwa n'uwulira omuntu ng'avaayo ku bigenda maaso mu ggwanga ng'akugamba nti nze ebyobufuzi tebinkwatako kyamukisa mulungi Dr. Kizza Besigye juzi lwe twali tuli mu kugulawo ekitebe yakyogera bulungi nnyo. Kyali oba oliawo kijja kulabika bulala singa eyo statement yava mukulembeze waffe era manyi bulungi nnyo nti abentegeera enjaba yaba bandibadde bagikubamu ebituli nga bagandowooza Bobi Wine mumulabye ali mu kugezaako kukola ki ali mu kugezaako kulumba bayimbi naye kyava mu statement ya Dr. Kizza Besigye yavaayo n'akyogera lwatu nti omuntu yenna avaayo n'agamba nti takkiriziganya mu byabufuzi oba omuntu yenna avaayo n'agamba nti ebyobufuzi by'eggwanga lye tebimukwatako kitegeeza musiru. Eyo statement yaba mu Dr. Kizza Besigye. Dr. Kizza Besigye si muyimbi. Obulyawo kyandibadde kitegeerekeka. Kyandibadde kifuuka ensonga singa statement eyo yava mu mukulembeze waffe. Era abentegeera enjaba yabanga bwe mbagambye bandibadde bagifuula ensonga nti ndowooza Kyagulanyi mumulaba anafu y'abayimbi. Ne Dr. Kizza Besigye bwe yavaayo n'ayogera eyo statement sirabangayo muntu yenna abayo kujogerako naddala bannaffe abo abaali bagezaako okwesirwaza. So bannaffe bwe gutyo bwe guli omuntu yenna avaayo n'agamba nti ensonga ezigenda maaso mu ggwanga tezimukwatako dati oyo musiru tunoonya n'erinnya obulya uli tuyinza okubatuuma kisuka ku levo y'omuntu okubeera nti musibu musiru ne kidda ku levo nti muyabayaba. Noonya n'erinnya oba tukyanoonya na buli kati tukyanoonya erinnya erijja mu ttuluba ly'abo abantu bwe batyo abakeera ku makya ne bagamba nti ebyobufuzi tebitukwatako naye nga bw'otunuulira obulamu bwabwe engeri gye butambulamu for example bw'olaba muganda waffe Eddie Kenzo yavaayo n'agamba nti ebyobufuzi tebimukwatako naye ng'ate mu kaseera ke kamu ye muntu y'omu ali mu paliyamenti asaba ebyo asaba babayisize copyrights ng'ate alina kweyambisa bannabyabufuzi ng'alina kweyambisa paliyamenti ye muntu y'omuggo n'owulira bali mu kusaba Mwami Museveni appointment abayambeko mu kuyisaawo bye baagala okuyisaawo naye nga bagenda kozesa munnabyabufuzi kubanga pulezidenti abeera munnabyabufuzi kakati nno ne munnange osobola okwewuunya entegeera y'abannaffe abo era oyinza weewuunya nti bannaffe abo bo bategeera lwakumeka naye ate manyi bulungi nnyo nti ezo statements zikozesebwa zikozesebwa n'ekigendererwa eky'okunafuya bannayuganda era manyi bulungi nnyo nti bannaffeffe ababuufu oba mmwe bwenna ababuufu mukimanyi bulungi nnyo nti omuntu avaayo n'akozesa statement efaanaganako bwetyo ekigendererwa kye kibeere kyakubuzaabuza bannayuganda. Omuntu yenna avaayo n'akozesa statement nti nze siri munnabyabufuzi nti nze ebyobufuzi tebinkwatako oyo ekigendererwa kye abamubeera emabega ebeera state kubanga balina ekifaananyi kye baagala okuteekawo eri abantu balina ekifaananyi kye bagezaako okuteekawo oba okusiigira eri public ti abantu batuuke ku level ewooza nti ffe ba Ghetto speaker aboogera bino ebigambo bye twogera tuli bannabyabufuzi bwe baagala okutuuka ekiseera bakirowoozese bannayuganda era baagala bannayuganda bakyawe nnyo politics ekitali kituufu gwe wenna munnayuganda njagala okimanye nti politics wankizo ku bulamu bwaffe politics wankizo ku bulamu bwa bannayuganda oba ku bulamu bwaffe ffenna politics wankizo oba politics asalawo bingi nnyo ku bulamu bwaffe oba
ku lw'obulungi bw'eggwanga lyaffe. So omuntu yenna avaayo n'akugamba nti si politician, oyo njagala okimanye nti ye mulabe wa Uganda nambeemu. Nkiddamu, omuntu yenna avaayo n'agamba nti si politician, oyo ye mulabe wa Uganda nambeemu. Kubanga eggwanga lyaffe essaawa ya leero mu tuluba mwe litambulira, tekikwetagisa kumala kubeera politician, oba tekikwetagisa kumala kubeera member wa parliament, oba kansala, oba meya, okulaba ebikyamu nti bikyamu. Esawa ya lero, eggwanga lyaffe ku level kweriri, fenna tuteekeddwa okuba nti ebintu tubiraba kyenkanyi. Esawa ya lero, eggwanga lyaffe ku level kweriri, fenna tulina okulaba okuba nti ebintu tubiraba mu ngeri etali ya kifuula nnenge. So bannaffe abo, oluvannyuma lw'okuba nti tuba supportinga, oba oluvannyuma lw'okuba nti tuba situla, ne tubateekako ku level emu, batuuka ekiseera nga balaba nti ffe tetukyalina mugaso gye bali. Batuuka ekiseera era tuzze tubawulira enfunda nnyingi nnyo nga bagamba nti bo okubeera kye bali ffe tetukirinako contribution, era n'obawulira nga beewaana nti bo baserefu made. Naye nga bw'anaakera ku makya n'agenda mu studio okola oluyimba, ajja kumaliriza asaba ffe tutule mu sawundi y'oluyimba lwe, era ajja kumaliriza asaba ggwe otule mu sawundi y'oluyimba lwe. Naye ate okusingira ddala, bw'anaakera ku makya okukola ekivvulu, ajja kumaliriza asaba ffe oba asaba ggwe ogende mu kivvulu ky'okole ki, ogende mu kivvulu ky'omuwagire. Beebo bannaffe, beebo bannaffe nti ffe mu kaseera ke tubeetaagiramu, oba mu kaseera ke twetaagiramu sapooti yaabwe, oba bannayuganda mu kaseera ke twetaagiramu bannaffe abo bayireizi ng'amaloboozi gaabwe, nga batugatta bagatta ku maloboozi gaffe mu kaseera nga bino bigenda maaso mu ggwanga, nga bannayuganda bawambibwa, nga bannayuganda battibwa, nga bannayuganda battyobolebwa eddembe lyabwe, nga bannayuganda tebalina ddembe, bannayuganda babonyaabonyezebwa, nga buli kimu kya bbeeyi okuva ku kibiriiti, nga buli kimu kya buseere, amafuta ga buseere, buli kimu nga kya bbeeyi, nga twetaaga eddoboozi lyabwe, oboolyawo eddoboozi lyabwe libeera lya nkizo, nga bwe tuzze tukiraba oba nga bwe tukiraba mu mawanga gali eri agatulinaaniridde. Nti bwe kiba nga kikwatagana ku kutyoboola ddembe ly'abantu emirundi mingi nnyo, tuzze tulaba bannaffe bali nga boolaba Nigeria, evaayo n'eddoboozi limu, si nsonga nti omuyimbi akkiririza mu pate ki, si nsonga muyimbi akkiririza mu kulembeze ki, ne bwe kiba nga kikwatagana ku kutyoboola ddembe ly'abantu, tuzze nga tulaba bannaffe abo nga bavaayo n'eddoboozi limu ku nsonga eziba zikwatagana ku ggwanga lyabwe. Ekitali ekyenjawulo ku bannaffe wano, n'otunuulira bannaffe abaali obubi ennyo nga be bannaffe be bakozesa okuvaayo okulimba bannayuganda, n'otunuulira bannaffe abali obukoola ng'olabira ddala nti entegeera ye ekoma ku bukoola, obaoliawo nga yandibadde esukka ku eyo levo, ebintu abirabe mu ngeri gy'alina okubirabamu, n'olabanga gwe bakozesa okuvaayo okuwuddisa bannayuganda oba okuvaayo n'ekigendererwa eky'okubuzaabuza bannayuganda nti eyo politics tatukwatako, naye ng'abadde munaku munnaffe, abaddengawo nga n'ekyokulya takiyina, ni Katonda mu blessings ng'ayita mu bannayuganda, natuuka ekiseera nga alaba nti wa kitalo nnyo, natuuka ekiseera nga alaba alina kumanyira buli omu, natuuka ekiseera nga alaba nti kakati nze ndi kino lwakuba nti sirina sapooti ya bannayuganda. Beebo bannaffe bakozesa ba slaves bannaffe okusigala nga bakyatukuumidde mbuddu, bakozesa ba slaves bannaffe. Ekyo bannayuganda tulina okukimanya nti kino kisuke ku level nti gundi ankubirwa music omulungi, kino kisuke ku level nti gundi mukwano gwange, ffe ntera nnyo nze okubawa example nti zino ensonga zaffe ze tulimu, ne bw'abanga mmange, ne bw'abeeranga kitange, ne bw'abeeranga mulinako Oluganda, kasitaakera ku makya okwogera ebintu ebitakwatagana nga bikontana n'omulamwa gwaffe amazima ga Katonda mmukyawa. Eyo struggle wetu wetuuse, oba ku lw'obulungi bw'eggwanga lyaffe nze awo we nakituusa. N'obw'obeera ng'obadde mukwano gwange nnyo, for example ba Catherine kusasira jali mikwano jaffe, nze ng'omuntu Catherine kusasira nze omu ku bantu abaali ba bestman ku mbaga ye, essaawa ya leero Catherine kusasira olw'ensonga eziriwo ezigenda mu maaso mu ggwanga ne decision gye yasalawo okuteekinga okudda ku saidi y'abanyigiriza, Catherine kusasira kati mulaba kyamuli. Mukwano gwange Big Eye, essaawa ya leero gwe mpaana oba essaawa ya leero gwe njagala nnyo, omuyimbi wange saba yimbi, before nga tannaba kulaba kitangaala, z'omu ku bantu abaali bamupinga era bw'oba onfollowinga bulungi nnyo, z'omu ku bantu abaali bateekayo posti ezitakkiriziganya na Big Eye, paka Big Eye luyakira ku makya oba luyakidde ku makya n'asalawo abeere ku saidi y'abantu. Essaawa ya leero tudiringa bulungi nnyo, sina yeyeka ne bannaffe abalala bangi nnyo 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 betwasalawo twawukane,
ba mikwano jaffe balona di mainja twali tuuliziganya oba twali tuogera nyolo okuba nti basala okubera kusaidi yabantu byabanyigiriza umukwano gwaffe twakola ki twasala otwaukane olukuba nti basala obera kusaidi yaba yabanyigiriza babebe kulu uri yao twa jali mikwano jaffe nyolo obulungi bwegwanga lyaffe ne decision boje basala okutekinga twagamba no Tetucha ina chitugata nabo. Ira tetucha akola chi. Tetucha akua atagana. So, bana Uganda tuino kuhigo kuchawa. Bana Uganda tuino kuhigo kubera ne tima. Bana Uganda tuino kubera okuhiga. No kubera ne MPCMB. Tuino kuhigo kuchawa. Tosobola kunga mantyo. Sobola kunkubolu hilo no. Ati ninsala wo. Nkuchusi zene saideno kube. Bano wanafe weba tobeba agalo kola chi. Weba agalo kutulu oze saa. Nti fete tusobola kugamba nti fete tuba supporting. Nyote mukasera fe kituita gira mwama rubozi gabwe. Ngabali tambitone byabwe. Bogere kubigena maso mugwanga. Nti tebagenda kuchikola. Mukasera ketubeta gira mu. Nyote bamalirize. Ngabo bagala tugende mbivuru byabwe. So bana Uganda tuino kuyiga okwagala abaffe. Era bana Uganda tuino kuyiga okususuuta abaffe. Bana Uganda tuino kuyiga okuselebratinga abaffe. Ako kabera kamu kabonero, aka communicatinga, eriba nafe bali, bachi manyenti bobanga toli nafe, titugenda kwa gala, nzisagala kufakinga, I don't want to fake, zendi real, omutu gwe sikiri ziganyana ye, mula gakati nti gwe sikiri ziganyana awe, mchifojo ukuda, mukumuge ya, oba mchifojo ukuda, mkwe kwenye kwenye nefule nti mwagala, omutu gwe sikiri ziganyana ye, nadala, Ngaline ngeri jagezako kulumbo mula mwagwa fe. Mula gakati njo wange wano sikiri ziganya na awe. So banna febwetu to fena tuina kubeda nga tutambuli ya kupesiem. Fena tuina kubeda nga tutambuli ya kumula mwagwe gumu. Omuntu ngo mulaba tali kumula mwagwo. Omuntu ngo mulaba ya alikusaidi ya banyigiriza. Tulina nsonga lwacho msupportinga. Tulina nsonga lwacho tula msaundi yoru imbarwe. Tulina nsonga lwacho obomu wagira. Tulina nsonga lwaki oba omulaba nga munno. Tulina okuyiga okubakyawa. President yakyogerako gye buvuddeko. N'agamba nti omuntu yenna azanyira mulamwa gwaffe. Tulina okuyiga okumukyawa. Omuntu yenna avayo n'alaga nti si waffe. Oba tali kusaidi yaffe. Tulina okumuboola. Aba bantu tulina okubaboola. Obuulyawo ekyo kijja kutuyambako. Fena okubeera nga tutambulira ku pesi emu. Echo chijina okutuyamba, chijia kutuyambako, okubanti tutambulia kuchi, kupesi yemu. Walo chali wange wanogwenda ba komenti ze post yechisiru, komenti yechisiru. Jemba desi subi da, nti oboli yawe sobolo vamo ye. Banafe, abantu leka tubajaji ingirenga kubikolu wabi abwe. Gwe chali wange wandera, njagala abantu tubajaji ingirenga kubikolu wabi abwe. Sir, don't reason like a fool, my brother. Njagala abantu tubajaji ingirenga kubikolwa byabwe. Omuntu bwabanga akedde kumacha. Navayo na agamba nti nze njagala kubeera kuse. Nze nsazeo kubeera kusaidi y'abantu. Leka tumwanirize. Leka tumuwero kaminge. Kisinga ko bannaffe bali eri. Abavuga amamotoka. Nga bali sente ezo za muwi wa musoro. Nga sente z'abana Uganda. Sente zandibadde zigula eddagala mu ddwaliro. Nga bannaffe abo. Mwami Museveni zaba wa, nibavugama motoka, nibazimba zimashio ni. So omuntu bwabayo na atugama nti alikusaidi yaba nyigiriza. Era na abayo na atugama nti nze ndabye kitangala. Titulina nsonga lwaki tuba tumujajinga. Fititulina kumaka jajinga. Lika abantu tubawe chance. Ngabo tuze tuwaba nafe chance. Tuze tuwaba ntubanji chances. Nye, rukuba nti amazima tegegweka, bazenga batulabisa. Nganaba mukubo, manjibulunji nti mubalaba. Manjibulunji nyo, nti mubalaba. Basoka kwefula, nti bafe nyo. Irafe, basoka kutusembeza. Basoka kutuita mikwano jabwe. Twasoka kuogeranga nabo. Ngabutuba tuogera nabo. Ensonga bazirabanga we bazino kuziraba. Nyolo okuba nti, sistimu ya Mwami Museveni bwetu bweri. Kasite kulaba ngotuse, ngabantu batandise okukiririzamu, ngekuze bali. Ngetandi kokogereza yesoga lwacho labanti abamu kubanna fabo bachu usolulimi ebintu kati babira bakifula nenge nyati tetubalina ko buvunanizibwa kubanga results zabo bannaffe abazenga bachuuka tuzenga tuziraba chamugamanti abo bannaffe abazenga bachuuka bali bulungi
Abanafe, abazenga bachuse emidumu ne bajitunuliza bana Uganda oba ne bajitunuliza abanyigirizibwa chogamba results bali bulungi chemugamba nti ebivulunga bwe babikubanga nesawo ya lero bwe babikuba waliwo example y'omuyimbi omu abaddeko gye buvuddeko chemugamba bwe yali nesawo ya lero bwali just to be honest lwakuba nti abamukumwe abantu temwagala kubabuulira mazima temwagala kubabuulira kitufu neche mugamba nti bannaffe abo esawe yaliro balinga bwe bali gye buvuddeko tukimanyi bulungi nnyo fena dala bali batambula nabo bannaffe abo bulinako balinga ba performinga shows ezisoba musatu esawe yaliro mubawulya mirundi emeka nga ne shows tulabaze bakuba obaze bagenda ne ba performinga ko zino kubera ngo rwede ziliko abayimbi abalala zino kubera nga ziliko ba Spice Diana, zino kubera nga ziliko ba Mr. Chisemakula, zino kubera nga ziwerekedwa ko ba comedian ezo sio kukwatayo. Chemugamba temuchimanyi, oba chemugamba nti temuchiraba. Nti luliba ategekange chivulu, nga bobola nzo omuyimbi oyo omu, ekivulu chikola ki? Ekivulu chikwata. Esaya lero tosobola kumulanga omu, oyina kusoka kumutegekera ka abayimbi bameka. Abayimbi banji, aguge bayita amanyi g'abantu. Eyo gye bayita struggle. Ako gebaita amanyi g'abantu era njagala okwola bana Uganda oba njagala okunga bana Uganda era gwe mulamwa gwange ogwaleero nti bannaffe temuzikiza bannaffe aba bavaayo ne babalaga nti bo tebaagala tebafaayo ku nsonga zigenda maso mu ggwanga lyabwe era n'obalabanga bavaayo bageza akata okulumba abo bannaffe abali ku mulamwa gwa bana Uganda naye okusingira ddala nga beefudde abavaayo okulumba abakulembeze baffe results zaabwe oba njagala mubateekeko akazito. Njagala mubateekeko akazito. Abo bannaffe abavaayo ne bagezaako okwatakinga omukulembeze waffe. Njagala mubalage amaanyi g'abantu kyeki. Eky'omukisa omulungi nti amaanyi g'abantu batandise okugalaba. Batuuse ne ku level nga batandise n'okukola eby'ekisiru. Luli eri baabeeranga mawulire ng'amawulire gaboogerako mu bulungi. Luli baabeeranga mawulire ng'amawulire gaboogerako birungi byereere. Nga tebamala nnaku bbiri nga mawulire gaboogeddeko birungi. Essaawa yalera amawulire bagakola mu ki? Amawulire bagakola mu bubi. Essaawa yalera balina kumala kukola misango. Amawulire okukola ki? Amawulire okuboogerako. Essaawa yalera balina mala kuba bantu. Amawulire okukola ki? Amawulire okuboogerako. Ne ate nga already amawulire agabaleeta kuba nti bamala kubakuba. Ne kati byakyuka olwa pressure oba olw'amaanyi g'abantu kati ate nabo bakyusa. Amawulire okugakola balina ate sooka kukola ki? Balina sooka kukola misango oba balina sooka kulumba bantu. Ago ge bayita amaanyi g'abantu. Ago ge bayita amaanyi g'abantu. Eyo gye bayita struggle, oyo gwe bayita kyagulanyi. Njagala abange mumbulye mirundi emeka gye mulaba bebe kulu nga performinga. To be honest. Manyi bulungi nnyo nti kuliko bannaffe kuno abawagizi ba bebe kulu oba abawagizi ba bannaffe abo benjogera nabo benjogerako. Manyi bulungi nnyo n'ebigambo bye tubagamba bibaluma temwagala kubiwulira naye ffe batuyita kinanjo kya nkimize. Nze nabagamba nti omuntu atankuba kigo tasobola kunjogeza kama. Omuntu atalina leesobola kunfunyiza panchi. Omuntu atalina leesobola kunfunyiza panchi tasobola kunjogeza kama. Tasobola kungana kwogera kituufu. Tasobola kungana kuyimirira ku mazima. Ekibuuzo kiri nti bebe kulu mumulaba ayimba wa. Kamiliyoni y'omu ku bayimbi be tulina mu ggwanga abali very talented. Oboolyawo gwe sirinaako nnyo buzibu. Weewaawo era muyinako obuzibu olw'ensonga nti yasalawo ekitone kye kukifuula kyakuzannyisa. Dilo wafu bwabeera owa yero, enkeera abeera wa green, enkya bwabeera owa red, oluddako abeera nnampawengwa. Oyo ye Kamiliyoni. N'ekibuuzo kiri nti Kamiliyoni decision gye yasalawo okutekinga. Omu ku bayimbi be tulina abali very talented ayali ludda wa. Kamiliyoni mumuwulya mirundi emeka nga aperforminga. Abange Kamiliyoni mumuwulya mirundi emeka nga aperforminga. To be honest. Manyi bulungi nnyo nti gana amazima temwagala gawulira. Era gwe atayagala kuwulira mazima koloti. Gwe atayagala kuwulira mazima tambuza. Baawo genda eri mubali ali aba basudiya sudiya. Nzite waliwo wano gwe ngenda kuttira ku liiso. Sina gwe ngenda kuttira ku liiso. Gwe atayagala kuwulira mazima tambula eri ogende eri bannaffe. Ebintu ababyogera nga byabitege.
Bana faba kilizo bako zesa. Ateka kenkofira ya people power. Naga mantindi wa people power. Ninga wawuri ya bigambo vya yogira. Atakula ga defending a bicham. Nze soyo. I'm not that kind of the person. Nze chintu unga buwe nchiraba. Buwe njo kuchogira kera buwe ngendo chira ambulula. Echibuzo chirinti. Kamiri yoniomu kuba yimbi betulina mugwanga. Abali very talented. Kari ya yeri ludawa. Mwilundi ya mekaji mwuri ya kamilioni. Nga buliposta jemulaba. Kamilioni yomu kuwa imbi abali mkuperforminga. Uwe yomu kuwa imbi abagendo performinga. Uyo kamilioni mvudeko. Katudeku bebekulu. Mwilundi ya meka. Jemuri ya bebekulu nga performinga. Bebekulu wabata tegese chivuru chechi. Gara omu wakachi watule. Umuri ya imba kusho za M7. Uwe umuri ya imba kusho za M8. Kukumoku laba bebekulu nga kolachi. Kukumoku laba bebekulu nga performinga. Akugemanyi gabantu. Catherine kusasira abange mumulya mirundi emekanga ayimba chemuga Catherine kusasira simu yimbi obo chemugamba amangu ago mwachera bidanti Catherine kusasira muyimbi na ye kibuzo kirinti mirundi emekaje mulya Catherine kusasira ngayimba tudeku Edikenzo Edirisa Musuza chemugamba Edirisa Musuza dulieri bwe yali performinga obaluri bwe yali ayimba nesa yalero Edikenzo bwayimba. Chamugamba Edikenzo, nesa yale ronga lulibwe yali, neravu y'abantu, n'okuba nti tuliba mukisa, nti Uganda, twali tufunye ku BET. Ng'omuntu yatuletera BET, simulala ya Edikenzo. Nechamugamba nti ekitiibwa Edikenzo kyali nesa yale ro, ekitiibwa kyeyandiba dalina. Ekitiibwa Edikenzo, kyalina esa yale ro, ekitiibwa Edikenzo, kyeyali ayina luli. Ekitiibwa Edikenzo kyeyandiba dalina. Nga musajja watu esawe ya lero, ekitiibwa inasoka kumala chiguli ya bugulirizi. Musajja watu ekitiibwa kya lero, esawe ya lero, oluyimba lw'okuzanya, inasoka kuteka musente mpitirivu kuzi TV. Uyo Edikenzo, manyibulunji nyontia, abantu abasinga amazima temwagala kugawulira. Mwagala kuulira bibozi by'abana abantu, abagezaako okwatakinga omukulembeze waffe. Mwagala kulya bibozi by'abano bakyali abagezaako okuwuddisa bana Uganda nga beefuula nti bali ku mulamwa gwaffe. Waliwo okakyali akamuke nalabye. Sagala kukasanguza kubanga manyi bulungi nnyo nti bukola ensobi ze bukola lwakuba nti bwagala tubuwe relevance. Nalabye kyali wange piti enga ali mu kukogerako. Keefuula nti kali ku mulamwa gwaffe. Ye fulanti ali kusaidia abanyigirizibwa. Ye fulanti ali ye fulanti ali kusaidia ya president wafe. Ni at the end of the day ye mtu yomugo ulira nga ye nga ya yomuntu yomu agezako kwa takingo mukulembeze wafe. Ye mtu yomu go ulira nga agezako okudefendinga abantu ababayo kwa takingo mukulembeze wafe. Ye mtu yomu go ulira agezako okudefendinga abantu abakera ku macha nibagamba nti bosi ba politician. Era ye mtu yomu go ulira ngagezako okudefendinga abantu abagamba nti bote basobola bela kusaidia abanyigirizibwa manyi bulungi nti mumumanyi. Era njagala mumutekeke erise George. Era bannaffe abadiringa naye njagala bannaffe abantu abalumaluma mbigambo byabwe mubegendereze. Ni bwabera nze kenyini nyini ghetto speaker ayogera na mwesawe ya lero bwenkera ku machange bigambo nga bwe nalimbyogera ntandise okubiteeka mu ebitege njegala munneegendereze njegala mu distancing kunze nga president waffe bwakyogera bwakirambika nti ni bwabera ye nga kedde ku macha natandika okwogera ebigambo mu ngeri y'ekitege obwe y'ebitege bannayuganda muveeyo mumuwatakinge muveeyo mumurumbe. Muveyo mumulage kitufu. Muveyo mumukole buli kimu. Nabwe gutyo bwe guli. Nebwe babeera ffe. Nebwe abeera nze. Nebwe abeera omukulembeze waffe. Ng'akedde ku makya n'alaga nti atazze kusaidia abanyigirizibwa. Njagala bannaffe muveyo mumwatakinge. Ku lw'obulungi bw'omulamwa gwaffe. Omuntu yenna avaayo n'akulaga nti azanyira mu struggle yaffe. Njagala bannaffe muveyo. Nga bwe tuzze tukiraba oba nga bwe tukikola. Ndi oyo yenna avayo kugezaako okulinyirira omulamwa gwaffe results zezo. Na bwe guto bwe guli bannaffe njagala tweteekeko erise George. Njagala buli omu abeerenga atunuulira munne. Njagala buli omu abeerenga erisa alitadde ku munne. Omuntu avayo okugezaako okulumba omulamwa gwaffe njagala bannaffe tuveeyo. Njagala bannaffe tuveeyo. Manyi bulungi nnyo nti abantu abasinga amazima gano temugaagala.
Mani bulungi nyo. Nti amazima agasing, abantu abasinga. Amazima temuga agala. Yesonga lwacho jakula banti. Wano mu comment section ni. Uja kusanga muba nafe. Nga baby ntunga wembio geda. Aaba ampuli yangaba wemula. Yeraba ingera kulaga. Jitakiri ziganya nangi. Lwachi. Lwansonga ndi abantu abasinga. Obalu wakusonga. Jitudiringira mugwanga. Nga abantu tebagala kuuli na mazima. Tudiringira mugwanga. Nga abantu abayimiridde ku mazima. Balwanyi sibwa nyo. Yesonga lwacho olaba nti Mwami Museveni ateka sente mpitirivu okulaba nga abantu abantu abafuulinga oba okulaba nga agulirira abantu abali ku mazima bwabata guliridde bali ku mazima nga ateka obu groups n'ekigendererwa eky'okulumba abantu abali kuki abantu abali ku mazima bwekito bwe kiri mu ggwanga lyaffe era manyi bulungi nnyo nti mukimanyi bulungi woloneka group k'omuyimbi omu eyagwa Fina gwe tumanyi obulungi nti bana Uganda baamuzize oba bana Uganda baamukoye naye ateeka sente mpitirivu mu baana ba bloga baveyo bawe mulo mukulembeze waffe manyi bulungi nnyo nti mumumanyi naye owange bwoba kwoli kunongo ndaba kyogamba bwoto bwe wali kyogamba gye buvuddeko nga gwomu ku bayimbi abatrending kyogamba bwoto bw'oli ne sawa ya leero nga bw'otuuka awantu oyina kusooka kuteekako bigombe Oina kusoka kuteka kuvuga bimotoka kubyo bisubalu otekeke ebigombe abantu bali okebategere nti oli mu kitundu Oina kusoka kutambuza bigere Oina kusoka kutambuza bigere ngo sasudda bavubuka bakuveke emabega olukola gabantu nti woli mechigendere ekyo kujoka kasaba nti oli waamanyi bwekito bwe kyali gye buvuddeko nga nisa we yalero abamu ku bantu abali badiringa nawe omuku omu tubalaba bavayo joli Nga tubalaba babayo bakugamba nti ah kulwo bulungi bw'omulamwa gwo kulwo bulungi bw'omulamwa gwa bana Uganda oba kulwe gwanga lyaffe titugenda kukiriza gwe kutukozesa nsobi kyemugamba bwoto munafo oyo bwe yali manyi bulungi nnyo nti amazima temwagala kugawulira era ebigambo byenjogera manyi bulungi nnyo nti matu g'abantu abamu bibawulikiranga byabuwemu Neyo omuntu yenna avayo okwenganga omulamwa gwaffe omuntu yenna avayo okutunuliro akutunuliza omukulembeze waffe mundu titugenda kumuwa chance titugenda kumuwa chance titugenda kumuwa mwaganya era bana Uganda omuntu yenna agezaako okuvayo okuzanyira mulamwa gwaffe titumuwa mwaganya titumuwa gap nga bwe tuze tukikola era bwe tuba tugenda maso nga tukikola Obusungu nga bwe tubadde nabo era bwe tugene maaso nga tukyali basungu wavu eri aba abantu abavaayo nga bazanyira mulamwa gwaffe. Titukowa nyato okusingira ddala bannaffe tetulina ku giving up. Manyi bulungi nnyo nti ebibozi bwe biti sometimes bituleetera ku giving up. Manyi bulungi nnyo nti ebibozi bifanaganako bwe biti sometimes bituleetera okunafuwa kubanga bannaffe bano ekigendererwa kibeera kya kunafuya bana Uganda. Manyi bulungi nnyo nti ekigendererwa kibeera kyakola ki kibeera kyakunafuya bana Uganda niye bannaffe temu giving up sagala basirusiru batusige busirusiru sagala bajega sagala banafu bamba ntegera bannaffe batufule banafu bamba ntegera fe tubere focused tubere tulemere ku mission yaffe ensonga bwebeera nga ya kudimaninga dembe lya bannaffe ababuzibwawo tusitikinge ku eyo ensonga Era njagala bannaffe tugene maaso nga tudimaninga eddembe lya bannaffe abo ababuzibwawo. Ebibozi bya bannaffe abagenda tunafuya bigenda kubeera bingi. Abantu abagenda okuva mu struggle yaffe bagenda kubeera bangi. Ne njagala mukimanye nti abo tebaali na kubeera baffe. Era abo tebaali baffe. Bebo bowuli abakera ku makya ne bagamba nti bana mwe mugenda kututamya struggle njagala mukimanye nti aba abantu abakozesa statements bwezito tebali mu struggle era tebali baffe era si baffe omuntu ategera tusobola kera ku makya novayo nokola statement egamba nti fe mugenda kututamya struggle struggle cheki chali wange amza struggle cheki chali wange wandera uli musajja mugezi sagala bakudongo waze Mbade sagala kumenshoninga, ni sagala kudongowaza. Njagolobere musajali independent mukwete gerera. Sagala bayungwe bakufure fala. Tano, manyi bulungi nnyo nti chali wange wandera. Toli happy kubanti toli mugwanga lyo. Oli chali wange boxer. Gwomu kubantu betulina bali very talented. Mukukube ebikonde. Wandibadde toli kubuddu.
Wandiba de toli kumawanga. Wandiba doli wano mu Uganda. Ngoli wa dembe. Boba muzanyi wa bikonde. Ngosoburu ganyula mweje. Mwogo muzanyo goina. Oba mweche chitone chorina. Esa ya lero li kumawanga. Katisagala bakudongo waze. Sagala bakufule fala. Manyo kulabango kola statement seze chidongo. Manyo balabanga mukola statement seze chiyungwe. Sagala banafe bapafule bafala. Tuliba slaves. Bana abantu be bakozesa okusigalanga bazinyigiriza ffe sagala baba fule ba slave sagala baba fule ba du sagala baba fule ba yungwe njagala buli muntu abere independent mukwetegerera njagala buli muntu abere independent mukwetegerera guno omuntu enjagala gubere mutwego nzenga bwe nino mutwego ange nga nsobola okwa ule chicha mu next tuf njagala nawe okozese omutwego mukwa ule chicha mu next tuf njagala buli omu akozese omutwegwe mukwetegerera nyato okusingira ddala njagala buli omu akozese omutwegwe mukwawule kikyamu n'ekituufu tetwagala tubere excited fobamu kufe tetuli mukwana mikwano abamu kufe tetuli mukukwana mikwano obuli otwandibadde olumu tulina betutira ku maaso twandibadde olumu tulina betutira ku maaso nyulu okuba nti tetwagala kwefuula bamalaya. Tituagala kwefuula nkudi. Tituagala kwefuula baddu. Tituagala kwefuula bajeka. Yensonga lwachi. Bukera kumachango lichari wange. Nogeza kukuva kumulamwa. Nkera kumachane nkukunamira. Chari wange amuza. Bukera kumacha. Nogeza kukulabe ebintu mungeri ye chifula nenge. Chari wange nkuchawa. Ila ntandiko kuteka mulisiti, oba mbudobo, kuteka mulisiti, ya abantu besirina kudiringa nabo. Mbagame ntiba Catherine kusasira, jari mikwano jafe, oba mkuba nange, oba mazebanga nga banfollowinga, oba mkuba charibange, manyiburunji nyonti mchimanyi. Ila ne video, weziri, nga Catherine kusasira kumukolo gweba mfuwa sente, nga wazi kwa hasanze. Echo chikula gachi, echo chikula ganti, yali mukwano gwange to the personal level. Fe, ngeri jetukulide ku street, ngeri jetubade wa ghetto youth, aba abantu bali basala utusembeza. Before nga tetunaba yingira mu bino byetulimu saa ya lero. Niwe bakira kumacha, nibagiza kukuda, nibatekinga decision ni, ubuli awe nchamu, tuwaba chawa. Ilo tubalabanga banafu, abataina makuru. Pakanga, baki de kumacha, nebada kusaidi achi, ya abantu. So, banafe sagala baba fule bajega. Omuntu gwe mulabanga tali kusaidi ya abana Uganda, njagala mumuchawe. Omuntu gwe mulabanga giza kukuza mulamu wago femabega, njagala mumuchawe. In fact, abantu wabo senga chetaga kuba kuata jeke. Gwe nango inungu sobulo kuata abantu wabo jeke, njagala abantu wabo muba kuate jeke. Njagala chisuke kulevo, ntibwe tuba gambe bigambo, ubuli ya ubinzo kubera nga matuba inamu pamba. Chituke kulevo, nga bachi manyiburu unji nyo, ntituli balabi babwe. Batuke kulevo, nga bachi manyiburu unji nyo, ntigeto speaker wembera mpita wano, omuntu wali kusaidi yaba nyigiriza, aina kuyiteri. Omuntu wali kusaidi yaba nyigiriza, achimanyiburu unji ntibwa abayi tawali, geto speaker nina kumuyiteri. Tutituke kulevo, nga buwe tutubo tutikolachi, buwe tutubo chiri. Esa ya lelo lwachimu wa mimu 7 atambulira ko mmundu. Esa ya lelo lwachimu wa mimu 7 atambulira mukuma kamberenge. Lwachi lwansonga nti yakitegeera. Nti bana Uganda tebali kusaidi yange. Yakitegeera nti bana Uganda banchawa. Yesonga lwachimu wa mimu 7 ayiteri. Ayita mukuma kamberenge. Tachese embereza abantu. Yesonga lwachimu wa bayita mukubo. Baina kusoka kustopinga motoka. Okumala almost sawa namba. Mwami Museveni akolechi. Mwami Museveni aiteo. Tuwaga mwami Museveni atuchallenging. Bwabaga mba achali kusaye. Bwabaga mba batubacha mwagala. Agende kukalere. Kukatale kukalere. Ngatai naba sirikali. Ngejesa inaba sirikali. Ngaba satu bana. Batano. Elatu kukalere wabantu bakubenye nduru. Bamwanirize. Ngabu tulabo mkulembeze wafechagula nisentamu. Olumu watero chikola. Ntuluma amanyo genda mbantu, nga taina muntu yenna. Oluma amanyo genda mbantu, nga fete tuliko, nga nolumu tetumanyi. Numwe kangiri yu nga tambude, nga batuba mwaniriza, nga batuba ni mumuko lida security. Abantube tutamanyi nako, nga batuba kolachi, nga batuba muwero kamize. Tuwa gane mwami Museveni, akede kumachatu challenging.
So, mwami Museveni chiche ntegeza. Ya chite gira. Njiba na Uganda tibandiyo. Njiba na Uganda tibali kusaidi yange. Njiba na Uganda vanchawa. Yezo ngaluwachi ula bantibiyako labio na. Bila ga, njitecha afayo. So, banafe, tulwane. Nso ngaluwachi tuogera bino. Obuli yao netuturu kukentuyo. Luwa abulunji luwa guanga ya fe. Fetuwa liba yae. Ngabi nebintu tetubi ogera. Twali tetumanyi tuna kulusobola okera kumacha ngubulye wate fetu busa abantu abambala amasuti twali tetuchimanyi ndubulyawo buna kulusobola okera kumacha nga member wa parliament byata sobola kuogera bageto speaker fetu byogera kubanga tuchimanyi bulungi nyo ndibe bigambo byetogera ebisere bisinga ba member ba parliament nebo baba opposition tebasobola kola chi tebasobola kubyogera esaye lero bageto speaker fetu byogera. Esawa ya lero ba amuza mwe mubyogera. Esawa ya lero mwa amuza mwe mubyogera. So njagala muchimanye nti banaffe line gwanga kati lyafuka lyaffe. Njagala muchimanye nti kati line gwanga fe tulina okulinunula. Njagala muchimanye nti subi lya fobori yawe myaka gisenga 15 twali twaliteeka mu ba MP. Twali twaliteeka mu bamemba ba parliament mu bameya nga tulowooza nti abantu abambala amasuti oboolyawo be bajja okutukiikirira obulungi nga gwe amuzoli eri mu masadago lwaki nkuwa nnyo example njagala nnyo kuwa example oboolyawo ku bantu bentegeera njagala nnyo kuwa example ku bakyali bange nti wenda bakyali wange nga waba njagala nnyo kumuwa example oboolyawo akole ensobi ngatama ngamanyi so kyali wange amuza nkuwako example oboolyawo otegeere. Nti feba honorable bensanji zino. Ye feba member ba parliament abatufu. Ye feba mayor abatufu. Ye feba kulembeze abatufu. Ye songa lwachi tugamanti. We are the readers of the future. And the future is today. Ye feba kulembeze. Bubuke da kumachanga Uganda ya fe. Tumazo kufuna chetuluwa nila. Fetu gendo kuchusa Uganda ya fe. Fetu wagala, fetu luana, ukulaba ngegwanga ya ferifuka, echo chetu wagala lifuke. So banda fetu wagala tufuke chintuntu. Titu wagala tugwe musubi. Titu wagala tukozesewe. Njagala fena tubere no muwendo. Omuntu ye na muwendo. Bebo banda febola baba kozesewa. Chitegeza ntitebali na muwendo.